omuntu ategeera ayinza okukwasa gwe okwogerera omukulu simanyi emiitingi z'akamu kati ndowooza okiwulira ogamba nze wesitegera oli yannonze tumugambe nti yeki yandibawenga ndowooza olaba kutuukiriza kiri kyembagambye yate n'ekigambo mbaga kiweddemu ekitiibwa nze mba kusaalisali yadde ekiyembe obufumbo mwembaga nebananga bukookolo bugeyaŋŋana mugundi yawunya ettako n'okabuza gwe weesesezaawa kakati kwe nyaba nsaba embaga twogere amazima nga tosinika banoonya obufumbo okubibwa embaga nga naawe gyosimba gyalinga kamuje malaalo mu ndagala mbaga ekuba balinga kwe omutwe gulinga akamuli keggwanika mulimu omuntu okusobera ate kuva na leero bino ebigambo byenkubuulira njagala obikwate foko ekyo ekisiga ekikulinga ekyo yaky'omugenzi musaata mpulira muli emirembe bwemma nkubuulirira n'ekinuma bwemma okubuulira byonna obirekaabo nga naawe osaba mbaga kooko omumu okutte mu bina ogenda okubigula nga bwe kusooka emmanju lekerangaawo okwogera ebintu ebyobusimbwe tuba twogera ebigambo ebyamagezi olyoka onnyolerekeyo nenyinde kulinga olumwe okuva na leero yiga bwe babayita abakyala bagenda okukolwa embaga beera eri mu kiyungu kubafumbira abo osomba enku naye nawe ng'obapayo ab'embaga oleeta feesi ekwefunyiza nga akataba kasusu sagala mulundi mulala nkubuulira ebigambo byange obisule busuuzaawo giganga okunkwata obulungi kubanga bwolonda mukunkira ebyekisirusiru tutende nnyo bwokanona amaaso agakulinga ebbwa lyokabina nze nkubuulirira ate kwata ebigambo byange sigamba nti sikwagala nze manyi natomera magenda madda nesuubiza nzekka nti musettaala nja kujjamu musizi nekiwuliyadde okwenkyukakyuka prisoni kapasite ya IQ ya wansi kati njagala okwata ebigambo byange nze nalikwagate naye nkulakulanayo yereese obuzibu nendako otereere tereera bisambi byankoko bimala omugezi otegera okujjako ng'otegera mangu nnyo nga bakunnyonnyoledde ebbanga nyonyonyo ekyo kyenagambye nti akatuli tolina kawansi wokka nkugambye ekintu buli omu n'akiwulira nti tereera kati gwe kano akajja kandeetako ennyo buugi smolo sirenda oŋŋamba nterera gwe waterera nnyo sikyuka ninga kalenda bulijjo bagamba nti oli musiru naye leero lwentegedde nti obwongo olina bwanswera kinzungiza mu abo abazifaanana otandika otya okummanyira nakusanga ofaanana otya abakyala tulina ennaku naye guno omuwulenge gwe mulaba wano nakusanga mwoyo mwerere tegulina mubiri essaawa zino bwenkukwatako amasavu gayiika naawe nodda mu bantu n'osimba erinnya kirinanyonyaba ate wamwe mufiirwa ani gwosimbirako ebinyo bya yero oyinza okugamba nti gwali mukola oluguudo lw'essalama kigambo ekyo kyonvumya kinene obadde ompa musaala wetunuulira wenna akatwe kakulinganga tivi ya kibutu naawe nodda mu bantu n'omanyiira kyendabye gye bujjako ogenda kunvuma bw'okyuka ennyuma oyinza okugamba nti fulaati sikuriini bagitwala naawe nodda kunze n'omanyiira kati olabika onyiizi amaaso gakulinganga okutuli bw'eddiba naawe nodda ku mukazi afaanana nga nze n'omanyiira nze saategedde nti bw'onojja wano olw'okuba wasikira sengaawe yali akongojja emmanjwa z'ekika nti naawe lubaala anaakulinyira wano
Nero Lubale yalibadde wakisa nayogera ne tujjayo omwenge n'emumanya eŋŋanda nayatula ekimuleso okusinga okuswaliza mu bantu. Ompitanga gwatunulanga yakuwa eyaabwe. Utegedde yaabwe nze atali waabwe ennanga ki? Mwolengera akafuba kakulinganga ebyanda by'amapeesa. Kati kyendabye weerabidde ensonga z'olumu nti bw'onyiiga amangu ogenda mangu mu nnaku ze ez'ekikyala. Oba nzigendamu n'enzigendamu. Buli wamanya nti sizizimu n'ombeeba zifu nti olina tewanteresa nga nze waffe. Yeye yatamale gye nkugamba bagiwumbira kwatiko batugeyambisa. Kati kankubuulireko. Mbulira. Ebbanga lyemmaze mu kyoyita amaka. Sirina kalungi ke nali nfunyeemu. Kubanga okimanyi bulungi nnyo nti n'oluusi ekyokulya nze mbadde nkikuwa. Nange nzijukira ennaku lwe nakugulira oluggi bwe nayingiriza ebisiraani. Malala. Nze. Ebbanga lyemmaze mu makaago. Nejjusa lwaki nakusisinkana. Okuva olwo nange omubiri lwe gwagenda. Oli waddembe okwagala n'obutayagala sigenda kukwekaka. Sigenda kumala kukolukanga lulagala ku kitooke. Sigenda kumala kunyeenyanga kedo. Siri muyembe. Twogera amazima nga si kamanyiiro ke nalojjezza wano. Kiki kino? Okunyambalira omumwa ogw'ebikokujju onnanga ki? Njogera amazima nga sitegwe ntya Katonda. Wodda njogera ebigambo byange nga mumpulira. Kino ekintu nakiyiseeko omuyembe. Kati wekinyumiza nti nno tuli muyembe. Mmanyirawo oba oli kitaffe eri. Ebintu byo byekusikira. Ate munaye kambabulire bw'oyogerangako olumu n'okka omwoyo. Mulimu ebintu byetwesigaliza gwe n'osigaddwa bulumi ku mutima naye kanjatuleko guno mukono gw'omuvuma gw'esweta gukimanyi. Wano tulyagalamu bw'ayagala embaga. Ffe wano ssente tusonda busonzi ng'ab'ekika nemiyita n'emikwano ne babasonderako. Kati njagala nkiyise mu bufunzi. Nze ku ssente ze nnina bw'olina zoyongera ku zino 5 tuteeketeeko olunaku lw'omugolo. Namu 5 mazima oba n'eddagala ekyo kyangu nsobola okwewola ewammwe ebijanjaalo ne capati bikola omukolo n'enkyatukeere. Oba naawe olinze kunnyukira mu nze ontwale mu lujja lw'ewammwe n'ebazadde bo beewanenga baafulukinze olwenzi nze eramu naawe wanayagala okukuwa embaga weerabira nti ekolunoonyeze batuginoonyeza ssente oyagala okulya olinga kayeekuuzi bw'oyawukanirawo n'empuuga ku 5 n'oyongerako 10 n'ogattako ekyo tokiddangamu kinene nnyo. ese mulinga obwetikkiro bw'empisi mwawukanirawo. Kakati kino kyenjagala nkubuuza ebyo byonna mbikoledde tufaayo olaba bulabi okusiima kwalema. Kati kankujjukize bwawoza sikwagala nakulimba embaga amazzi bwe gagenda twagenda ku nayikondo. Nze nali sigenze kunona gange bwe nali nwana n'ebyana ebyakubbako ekidomola byankuba kubangaani. Mbuuza gwe yogera Kulwange mwange nuwulira bwe kiwenyera olulimi baluweniko ekyo n'enkita owoza sikwagala. Wano juzi wampita nenkuleetera chipusi n'enkoko ng'okaaba. Nze bwe nali nzirayo booda olwankuba kikomando kye nayiwa naswala kulwani. bwebwongo obutono bwekugamba nakutuma bikomando oba chipusi nankoko. Ndowooza okiraba kyemba nnyonnyola nti tayawula peesa ku zibu. Ekyo n'enkita n'abanywa juyisi bamunywa si soda yekka nti yamala ensonga bamuzudde nabukereke. Ekyo n'enkireka. Nekugamba kutabanyuudisi tugende tulinga ku ssente wabeerayo ne sawuna wajja wano kosa kutte mu kiwato.
nensirika naye gaki ayasaamiriranga omusonseko obutwa mu kamwa ekyo nensirika nenkireka nennuma nejjukira nange ni muntu ebintu ebyo bwe mubikolera bwentudde nfuka sinze mbalaba ingoloketedi mbatadde mu target mukola ebyo byonna effujjo lyammwe mbalaba nange ni muntu ojja kundeetera kamunguluze ggwe mwekyo bwekosa bw'oba oyagala nze Baby. Nokiwulira nagambye ekiwenyera olulimi emuwakana ompita bebi nyamba za pampa akuleetera obuzibu okubbira omusulo Honey. bakitayingira kidduka nokizunga namenvu ompita hani olabye nanuuka ndifaananira omubisi gw'enjuki nze omuntu omukulu gw'oteka mu kantu akeki njakukka oluyiba kulange ngaeyakubiddwa booda weyasama My apple. kale n'abeekyaba bakagula kasimbi 5 ku 10 mulaba nzenze n'omulenzi gwadagala mwenjya mu apple Mukwano. kino oba kiyite kiki oba ani yakifuubutuse ng'ebyo simanyi bukyaŋŋamba naawe wali owuliddeko bwe ŋŋamba nti mu kifamire yaffe tulina akola mu kampuni ya mukwano wawulirako nga nimanyira yadde omugabo yadde akatebe ka mukwano omuntu wakalabayo ani gw'oyita mukwano Kale nze mbadde ŋŋamba. omaze tokyagamba ŋŋende Olaba mbadde siraba wansanze nzibiriza ebintu by'omukwano bizibu ebyangubiriwa nga bw'onnyiiza nange ndi muntu nsobya. kale n'owulira bwayasama bwenyiiza yamugirirano yafuuka namulana ng'amabeere gambwa wano jjo olina ekintu kyewankola ne kinyuma ojjukira lwavaawo nenyingira omufaliso omanye obulumi bwe neetikka nga nzena nali tandise n'okulaba emunyeenyi ensinziirako gwe kaweetegule emisango ogwogwo oliguddawo Olaba siraba bulijjo nawanyiiza naye ate gwosusa nekusonyiwa naye sigenda kuddamu saba kunsonyiwa bebi nsonyiwa. samanya nze sirikawo eri situka nawo situka nze tonekaabirizaako bintu zigaba obwakonya nze kimanyi bulungi nti buli mwana okwanyiza okimanyi nze n'ekisa kyenina buli lwanyiza nga nkusonyiwa ng'ate ng'odamu ngonyiza ng'okaaba nze todamu kwekaabya nkusonyiwa mami tokaaba nze banakusonyiye tate nga kokaaba nga nange muli ekintu ekingamantika Bunaufuma bunyuma. banakusonyiye esisiba busungu kumwoyo
Bas. Mati. Baby. Mwani. Ate ekyo kikyokola. Baby. Kale. Nono bigwe. Zemula mutima kungamati. Wangambye mbuno oli mu bantu bazikakyo kyokka oli mukunfaza mu bantu. Manatera tomwekabambi akabira mbabe. Kale bigwe. Yamuli ekintu kyeng'amandika Balabe bonna bw'otunula ng'embuzi ezabalaavu. munange n'embuzi bwekityo okuzina waazo kakati ngenda kubuuza ebibuuzo byange Bina. bisatu Bisatu. nti nkubuuza ekibuuzo kyange ekikola kye Ekisooka. nekisembayo Kale mbuuza. njagala oba oli mu byakiyaye Hani. Bali bonna bakose mbalimba gwe wange gwe nfiira ku gwe wekka. amawulire bwensaanuuka Otunula ng'ebyo eddumbi naye naawe nedda. Bigwe. mimaze kati nkubuuza ekibuuzo kyange ekyokumeka Ekyokubiri. ekyokuna Baneemuwerera abaana. Ekyokuna. njagala byakiyaye obubitekinga seriously Hani. Gwe kalishiyamu wange wootalya magumba tegakola. amawulire obusungu mu mbugo nkubuuza ekibuuzo ekikola kye Ekisembayo. ekisooka Soka. mwanako kakaso njagala Hani. N'okusa nsooka kulowooza ku gwe nfiira ku gwe. mwanako erayira Ndayira okufiira akati mu kitooke kya gonja. Chibuti, njagala muntu muli gwenfa munda, yuteyo mukyala tekunda, omutima gw'omutana gwendikyusa empisa, gwendisajjalata, gwendiyenjera, gwendizaala ebbali, nga nkukyawa, nga nkuvaako, nga ŋŋenda, nga bajja kujuza toni. Thank you. Good night. Bawano goodbye.